A very good morning. Kulamusako mulungi aliko munnyo. Tuli mu program Tambula n'okumanya. Nze Kisaakya atagenda ndino mulungi Susan Makula Bujingo. Exposure. Exposure kintu kikulu nnyo. Tambulako, vaako wooli. Fulumako ebweru, olabe ebirala we bibeera. Smell the roses. Kati ate munnayo oyinza okulowooza nti abalala bonna babi naye ng'ate ggwe mubi. Nga ggwe mubi weetereeze. Okay, twagambye nti weesale kugirya emikwano emibi naawe weesale ku ggwe. Mukama akuyambe break otandike bupya akuzimbe bupya. Ate ffenna Katonda ekibi bwe kyayingira mu nsi banembulamu bwaffe muntu kinoomu teri muntu atuukiridde. Naffe tulina ebintu bye tulwana nabyo. Omuntu ayinza olwana n'ebigambo, omulala alwana na lugambo, omulala alwana na bugayaavu, omulala alwana na bujja, omulala alwana. Omuntu yenna alina obujja tagenda maaso, especially ng'okyali wansi. Obujja bukulemesa okukolagana n'abantu b'olina okukolagana nabo. So olina okulwana mu bulamu bwo bw'oba ng'osanzeemu obujja, manya togenda kuba muntu mulungi, togenda kuba na mikwano. Ate era bw'osanga omuntu nga bw'okolagana nabo babujja tebagenda nawe kuyamba kulaakulana. Nawe wennyini tojja kulaakulana. Ekintu ekirala ezo tuyita toxic behaviors osanga mu bantu n'ogamba gino emikwano sisobola beera nagyo, oba n'abantu sisobola beera nabo, abantu abalina obujja. Ekintu ekirala be bantu abatassaamu muntu kitiibwa. Abantu ne babakwano balina okumanya we bakoma. Be balina okyeteekamu ebintu ebimu tebeetaaga bitugamba, tulina beesomesa ffekka nti mukwano gwange nina muwe ekitiibwa, nkoma wano mu bintu bye. Tasobola kujja buzi mu bizinesi yo nga toliiwo, najjamu buli kyayagala, n'agamba nabadde nja kukubira. Aba takuwadde kitiibwa, naye ate ne bizinesi yo tagiwadde kitiibwa. Gwe bayita omukwano takozesa. Si takozesa, si user. Kubanga natandiseewo kampuni, kangeze kampuni yaki ya mikolo, ndi mutimbi. Nenkwata mikwano gyange ne bagamba mujje munyambeko tugende tutimbe guno omukolo nga sibasasula. I'm a user. You're taking advantage. You don't respect your friends. Tomanyi wookoma, banno bw'oboogera balina kuba ba business partners bo, not employees. Byawule. Mukwano gwo taba mukozi wo. Mukwano gwo alina kuba partner wo mu business. Ekitiibwa ky'omuwa naye ate n'abantu b'okozesa bajjamu ekitiibwa kye. Abanga mukazi wo, abanga mwami wo. Omwami wo taba mukozi wo. Omwami wo taba mukazi wo taba mukozi wo. Aba business partner, associate wo. Era bw'aba omwadressinga taba mukozi wa kitongole ekyo wadde obeera naye. Lwaki? Muwe ekitiibwa. Yengeri yokka gye bagenda omuwa ekitiibwa. Kati mukwano gwo, ekinalaga nti ono mukwano gwo, waliwo okujja mukwano gwo nga business gy'olina siiyo. Bw'eba yiyo still nga talina kyakola, talina bw'abeera business partner wo. Munoonyeze ekifo nga si kifo naawe ky'ogamba ekyo sobola kikola singa nze omulimu nange agumpadde sandi gukoze. Toyinza kuba na kampuni ng'oli emuddinga mukwano gwo cleaner mu eyo kampuni. Si mukwano gwo. Just oyagala abantu bakubeere wansi. Mukwano gwo. Omugambo omanyi njagala kuwa mulimu naye ekifo ekyo kyetaagawo qualifications ezimu, mbadde njagala osokoddeyo osomawo ka course oyingire mu finance. Muyambeko mwelevatinga. Kiri kye twagambye nti no birds of the same feather. Akufaanane. Yagaliza mukere ku makyanga mwenna mwevuga, mukere ku makyanga sigwe wekaavuga. Yagaliza muno. So bwe tunulira abantu abali dishonest, abantu abo bate. Now tugenda kwawula ekintu kye bayita being honest and being transparent. Bintu ebyo ebibi. Omuntu gwe bayita mukwano gwo, mugambe ekintu ekyogenda okukola tekigenda. Oba mugambe omusajja gwendaba, omusajja gwe wafunye, muwulirako story eno n'eno nga tannamufumbirwa, tanyiigire. Iyo transparent omubuuliriddewo. Agendeyo ng'akimanyi nti wakyogera. Waba akunyigidde ekiyayita omukwano oziyiza. Tojja ku endi nti namanya.
yo honest yesombulidde nga already ndi mbufumbo ongambye nti mwenza nkole ki ndi mufumbo already kati abo oyagala twawula naye wano yesu oyagala twawula kirume kubanga bamutukweka tetwamumanya bw'oba tewamanya kirala naye bw'otegeera ku kintu yogera kankugereze kati webabeera bamukweka nentegeera ku olwo njogere yogera omulimu gwo gwakubanga olabula muno talina funa kibisi omusajja gwe bayita Jonathan yalwana mu buli ngeri yonna Dawudi aleke tuukibwako bulabe naye nga gwamukugira ekitaawe kati waliwo abantu abamu nga tobalinaako nankolagana nti bagenda kunyigira ng'obaloopye mugambe oli mukwano gwange kino na kino kyawukana omuntu wajja nagamba nti ngenda mu kibuga n'omulala najja nagamba nagenze mu kibuga aliwa gw'osinga okwagala ono akugamba nti ngenda akubuliridde wali kubanga oyinza okuba ng'olina n'ekyo weetaaga wano bw'ojja n'oŋŋamba wavudde mu kibuga yes you've been honest with me ombulidde gy'ova naye tewaŋŋambye ng'ogenda nkole ki nkugaane kyova olaba mukama wange mwami mwebe nina ebintu bye mmuyigirako mwami mwebe ekintu oba tewakimugambye mu ntandikwa n'okimugamba ng'omaliriza gamba kati oyagala nkole nina ekintu ekimu ekirala kyenjagala ku pasita Bugingo kukyakyawo abawala bajjanga nga bamuloopera nti abalenzi babebaseeko ne bafunisa embuto n'abasiiga endwadde n'abagala lwaki temwaŋŋamba nga babakwana wali nga bakwana mbeera nsobola okubaako kyenkutaasa ozzo ŋŋamba oli lubuto kubanga akuleseewo ekitegeeza tabakulekawo mbadde era sigenda kumanya tabakusiga bulwadde mbadde sigenda kumanya as yo pasita wobadde ojja n'oŋŋamba musumba wange omulenzi bw'ati ne bw'ati ayagala kumpasa ayagala mbeere mukazi we ayagala mbeere girlfriend we awo seeking opinion nakusabira namukisa byonna obisiikinga wano zze kuntegeezaako nkole ki era ng'ayimirira ku kituuti n'agamba nti bwe baba wajja wano kwebaka n'abasajja endwadde ojja zifuna n'embuto ojja zifuna eyajja okunoonya mukama ajja funa mukama mulekerawo okujja okumbulira endwadde ze baba basiize n'embuto ze mufunye wajja kukola ki lwaki omuntu tomumanyisa mangu ng'ekintu tekinnabaawo nakufunira ne solution kati bwe giba mikwano gyaffe omuntu yenna ng'omukwano mulungi bw'oba olina bizinesi gy'ogenda okuinvestingamu omukwano labula gambe naye ekintu ekyo nalabako kino na kino ne gundi yakikola naye munange oyinza okifunyamu mukisa naye nalaba wano ne bino na bino na bino bino na bino na bino obikoze sooka obikole mugambe kyogenda oyingiramu kiri bwe kiti ne bwe kiti awo oyubulidde munna amazima bw'oba nga okimanyi nga twayogerako emabegaawo nti bw'oba olina bizinesi gy'ogenda okukola n'omulabe wa mukwano gwo tomugamba ng'omaze kukola omugamba ogenda mugamba client nno gwe nafunye ye Makula naye nkimanyi tokolagana ne Makula tukoze tutya tojjanga biwadde omugambe nno omanyi nakola ne Makula kino na kino omuntu agendaga kituufu oŋŋambye yes you've been honest naye tewali transparent de wano wali olina okuŋŋamba nti ŋŋenda kukolagana ne gundi sinze kukizuula luvannyuma oba ggwe kuŋŋamba nga omaze kikola kati omuntu gwe bayita omukwano abantu abali toxic abantu ababi be bantu nga toli honest na munno toli transparent nga ebintu byonna bagala oyagala ndooza towa munno kitiibwa abalala kyebayita twogedde ku kintu kyebayita obujja naye obujja buzaala obutaagaliza kubanga toyagala munno agende mu maaso bw'afuna ekirungi okirinako obuzibu kati oyinza mwagaliza kifuna bw'olaba abantu abakuli mu bulamu bwo nga bw'ofuna ekirungi kibatawaanya batya baagala okireke oyo omusajja gw'ofunye kati bw'anaakulekawo lwaki omusajja byabasajja tosooka byesonywa omulimu agonna omulimu gw'ofunye abaana abantu abo balaba abo tebasasula anoonya engeri yonna gy'ota buli kintu ekijja mu bulamu buli ky'omugamba ali negative about it oyo omuntu mutte kubanga bwe twogera ku relationships zino
byonna bigezo tugezesa bugezesa tebakulimba kuba teri amanyi byonna. Bayibuli etugamba Katonda yekka yakebera omutima yekka kati omwana w'omuntu ne kato Yesu yatulabula gy'atusindisa emisege gy'ambadde amaliba g'endiga. Kati abantu bano bonna kungulu ndiga wabula omala kubeera nagwo okutegeera nti si musege oba musege. Kati relationship eno bweba toyina facts togamba muno, bw'oba toyina facts nti gebino mwenzi omuwala bwati ne bwati gwe nalaba gune tos assuming ati kakati omanyi omuntu ayinza okujja n'omufunako bad feeling olaba nga first impression ye ng'erina ekintu kyekuwadde n'ogamba naye omuntu ono mugambe si omuntu ono kale mufunyeko naye wegendereze mubuulire feeling yo is this and this and this naye wegendereze sirina facts naye ntunuddemu bwenti engeri gye mulabamu osobola bayidhawo kuba omutuufu naye making sure engeri gy'okireeta tekigaana. Kankugereze bw'oba otwogera n'omwami ayagala kugula ku gundi Gaza Road gw'ogamba njagala ogule Jinja Road, mutunulize ebintu ebiri ku luguudo olwo mulage ebibi ebiri ku Gaza Road mugambe olwajjamu Jinja Road olaba otya singa tunoonyeza ku luno oluguudo bw'agaana naye tera byombi birina jjaamu naye gwe osobola okuba n'ensonga zo n'omugamba omanyi naye tosobola kujja buzi nedda togenda ku luguudo olwo nze sirwagala nedda si kulwagala tuwe ensonga tolwagala yes lwaki oluguudo olwo olugenda e Bulaaya lwaki nina munabafuzi juzi gwe nasinkana ku bintu by'emmwanyi n'angamba ekitongole kya UCD tekirina kudda mugundira tugenda kiwakanya ne mubuuza lwaki tekirina kuddayo nga tampa ansa nemuga lwaki kirina osigalawo nanga tekirina nemubuuza lwaki nga ansa ekyokustayinga n'ekyokuddayo nga byonna tazirina kati yali ajuwenga biki bandwagon nemuga toyina nsonga naye omanyi oba lwakuba anyway si kyetaddeemu nnyo njagala muntu annyonnyole bulungi banange njagala okunnyonnyolwa nze ekintu ekyo kubanga halabalu yonna nagiwulira tebaagala bano tebaagala nakati nga neebuuza kale haven't you ever been in a situation nga change togyagala naye change eyo nejja nekuyamba ate ebitongole ebisinga gavumenti egenda ebiza mu ministries okukendeeza n'ensaasanya ya ssente bakola emirimu gye gimu oyagala kujjawo UNRA eyagala kujjawo of course yajjawo National Forest Authority neekwata eyo ey'emmwanyi kati eyina DDA eya Dairy Development Authority byonna baagala bijjawo kubanga ministry byonna byekola dairies ziri mu ministry ya agriculture byonna kati bwe baba balina authority ey'emmwanyi balina ey'amata buli kye balima kirina authority kitegeeza ne kasooli alina okuba no authority ne pamba afuna authority n'ebikajjo bifuna authority ebikajjo birina okuba ne authority kati zonna ebijanjaalo binyeebwa kitegeeza ministry terina mulimu lwaki weeri zonna bali muzijjawo zonna bali muzizza munda nga bula nita we bagijjawo kati eya technology then bajjewo baagala kujjawo NIRA lwakubanze gyesaagala lwaki bagijjewo NIRA yatuyamba nefuna eringa nga bonogamba specialize nze lulinga ebintu ebitawanya funa birth certificate death certificate banange tebyabanga byangu naye kati omanyi nti ngenda kololo kakati awo neebuuliza kati oba weezimu authority zonga zo zikola kubanga amazima simanyi niregwa mu ministry simanyi anyway bajja tubulira naye kati ojala bange ekola kyeneebuuza mu mutwe gwange kale bibaddewo tubitadde wansi wa ministry kyekigenda okyuka nothing bigana sigala nga like kiringa wonoogamba nti no kisigadde nga kikola naye nga waliwo akisupervisinga yono kati tumutegedde tebatuuka direct yeri ekitongole tulina ekitongole ekya UNRA enguudo z'omu Kampala batugamba KCCA zivunanyizibwako si Ministry of Works then UNRA nejja UNRA newa contract KCCA newa UNRA newa contract kangeze UPDF KCCA negamba nedda ezengudo zaffe
then ne zibeera delayed okukolebwa. Katugenda olaba oluguudo lwonna highway ne bagamba UNRA yevunaanyizibwako. Jjukira UNRA teweebwa budget ya nguudo. Ministry of Works yewewa ssente z'enguudo. Ministry of Works negamba tugenda kukola oluguudo luno, then UNRA eba egasaaki. Just kukaayana UNRA ejja neetekawo obuwaya buno obupande obuliko UNRA. Ministry of Works nejja neekola ki commissioninga. Kwegamba byawo bibuzaabuzamu kale. So ebintu ebimu ndowooza tukaayana tetumanyi. Tusooke twetegereze n'okukiwa chance tukiwe tusooke tulabe bwe kinaatambula. Nekiraba nange bannayuganda tuyige okwerowooleza n'okunoonyeza tuve ku bannayafuzi twagala okularifying emmwanyi tezivuddeyo mu Uganda. Era sigadde abantu be bazeerimira be bazeetundira. Ekitongole ekiregulatinga ate ekyateekebwawo gundi ne wealth creation ekyaliwo yeegaba emmwanyi. Era emmwanyi yazigabanga nga bayita buyisi bano abaaki aba UCDA kubeerawo. Can't it be a department under? Kye bakoze. Exactly. Egende ng'ekola kye bagiwadde okukola. Wealth creation yeri mutugabira emmwanyi. Pozi nga baŋŋamba mu ministry omwo mulimu anaagamba akati tebiddamu okola. Jali. Omanyize kye nkyagalako? Ebintu ebibeera awamu mumanya gundi yali responsible. Wali oddeko wana abantu nga bakaana nti KCC eganya okukola oluguudo, KCC negamba UNRA. UNRA negamba ministry. Ne babikola nnyo. Bwe babikola wano. Waliwo enguudo ne bajja ne bakolako okuva wano paka wano. Ne bagamba kati ataawo wa UNRA. Togamba kati what is the ekigenda maaso. Nze ekitongole kyali kimbuuza paka bwe bakijewo National Forest Authority. Ekola kinti kale eyambako okumaintaininga ebibira biki. Nembuza then NEMA. NEMA ekola ki? Ne bagamba environment. Ne bagamba environment erimu kinaki. Bw'olima mu kibira nemejja. Bw'olima mu ntobazi nemejja. So NEMA ne NFA ngenda owulira bye bagijjawo. Olumu nga tetunnakaayana tusooke tulowoozeemu kondowooza. Ate ojasanga ne wildlife ekwataganya n'ebibira. Anti mubaamu wildlife. Kwegamba. Kazi eno tugenzeeyo tutya. Nze nange kyesitamanya. Bannaaye obutayagaliza. So obutayagaliza buno tubulwanyiseeko. Naye naawe ng'oyagala abantu bakuyambe mu bulamu bw'okolagana nabo define your goals. Oyagala kubeera ki? Oyagala kukola ki? Teri muntu bw'ogenda kutandika kuzimba nkolagana nnungi n'abantu nga gwe wennyini tomanyi ky'oyagala nga tomanyi ne ky'oyagala ku achieve nga beera clear so that abantu abakusupportinga baba bamanyi kye bagenda osupportinga bagenda inspiringa ki ekitaliiwo. Keera ku makya beeranga kubanga tulina embala ya Katonda. Katonda mu ntandikwa mu beginning Genesis 1 I think 26 yagamba let us make man in our own image. Bwe yamala okyogera n'ayogera purpose y'omuntu to have dominion over n'atandika omumenya byennyanja biki binyonyi byonna then awo ne balyoka bagamba he created them male and female. The purpose came before the creation. So beera n'eggolo nga tonnakola mikwano. Goliyo yegenda okudefininga emikwano. Goliyo ye defininga emikwano gyo. Emikwano gino gy'ofuna nga tolina kigendererwa buli omu agenda ba mukwano gwo. Buli omu. Lwaki? Kubanga tolina kigendererwa. Yesu yali amanyi enjiri gy'alina okubuulira nga yeetaaga abayigirizwa 12. Yabalonda atandise mission. Ne bajja nga balina omulimu gwe bagenda okukola. Buli omu alina omulimu si baakujja okubeera kireereesi. Teyasooka bafuna then n'atugamba kati tukole kino. Buli omu yali asobola obeera omuyigirizwa. Era abajja ne batategeera vision ya Mukama abaaliko bagenda n'abuuza ne bana abaliwo namwe mwagala ogenda. So olina okuba n'ekigwendererwa. Abajja bonna balabe bw'oba bajjaamu. Bati bajjaamu they will go. Kati defining goals zo ze zigenda oleeta bamenta abatuufu. Tolina bw'onoonya menta. Omuntu ayinza okugamba be my mentor. Nsooka kubuuza ku mentoring muki? What are you doing? Mbeere mubentawo muki? Oyina kusooka kunnyonnyonnyola ky'oli ne ky'oyagala okukola negamba ekyo sikisobola. Kisa kye yasobola obeera mentawo. Olaba wano waliwo na supervising nga abantu abamu aba internship nga bayituusa mu ofiisi yange
nga bonna mbabuuza oyagala kusoma ki nangamba internship muki mawulire ne gamba gatya muki mawulire mbwa mawulire ne mugamba muki reporting anchoring editing nga naye yennyini asoma tamanyi na mawulire bikiri mbawulire mu news department ne bwa news department neno oyagala ki nze mu internship ku salt mu department ki nagamba mu salt anti salt ya media ne mugamba muki mulimu human resource department mulimu finance department mulimu production video and audio mulimu news department kiruwa nga tamanyi kati abeera atya nga agenda kola internship mu salt olina okumanya kyoyagala ekyo kyennyini kyekikutwala nti otuukayo n'abantu obanguyiriza nzize kufuna mulimu ki nti gwonna nga tuyina mingi tuyina mu finance kale tuyina mu HR tuyina mu kamera tata gulwa gwoyagala okukola era nga gwosobola oyina ekigendererwa kati bw'obanga ebirooto bye byonna webiri abantu abamu tulowooza tebatusapootinga naye tebamanyi we batandikira abamu bakusapootinga mu kulya kubanga tobawanga birooto byo birala akusanga awo enjala ekuluma akuwa buwise nagamba genda oguleyo kakiro kapooka basiramu tusaasire n'akuwayo bakagaga kwata ogenda oguleyo kubanga tomugamba nko kirooto kyo kisukka mmere tulekeraawo okunenya abantu mbu tebatuyambye have goals be clear about your goals ezo zizigenda okuyamba okufuna emikwano gigenda okutuusa ku goal ezo omuntu gwe bayita mentor ye muntu akuwa guidance ku kintu kyogenda okukola oba kyopasuwinga akuwa guidance katukomewo kulikayo nnyo mukuwummulamu okwo nkwebaza nti okyalina ffe tuli mu program tambula n'okumanya kale mujje tuwagire Uganda Cranes egenda kuzanya ne South Africa ng'ennaku z'omwezi 15 Lwakutaano ennamboole zigenda kubeera ssaawa 10 bwe tuwangula guno omupiira mu AFCON tubeera tukiyise direct 2025 wali e Morocco wanula momo app oba nyiga *665*20# ogule tiketi yo nga bukyali ya $2 oba $2.2 ordinary ejja kubeerako entambula ya train okugenda ennamboole ku ssaawa 7:89 mu ntegeke ya MTN egabudde agula tiketi mu cash eya ordinary ya $3 VIP $5 platinum $15 Uganda Cranes Fire MTN Fire biwagiddwa MTN omuwagizi wa Uganda Cranes nambemu together we are unstoppable weewale abantu abali pessimistic kidze ntya abantu nga bombulamu bwabwe buli ssaawa basuubira kibi they only expect the worst bo bakkiriza mu bulamu bwabwe teri kirungi kiriva mu kintu in fact bo bamanyi ekibi kisinga ekirungi mu nsi muno temuliyo kirungi bwe baba basajja babi bwe baba bakazi babi bwe guba mulimu gujja kugwa bwe ba business ejja kugwa bwe kiba kyogenda kukyayibwa buli kimu they only expect the worst abantu abo bajje mu bulamu bwo buli lwobagambayo idea ngenda tandika business gomanyi ekitegeeza capital ate kati kino ate emisolo ate buli ssaawa bali ku side mbi basuubira kibi kyokka mu kintu nafunye boyfriend wafunye ki oyagala kudda mu biri bye walimu oyagala kudda maziga ge walimu gomanyi nti n'abasajja be bati okimanya ab'ennaku zino bayaye kino kita njagala kuzaala ozaala ki ennaku zino mulembe guno gomanyi fiizi bwe ziri kwegamba buli kimu kyoleeta ye obubi bwasuubira omanyi complications eziriwo mukama talina kirungi nafunye omulimu ku salt media omanyi abalokole be batasasula kwegamba buli kimu kyoyagala okutandika n'otandika n'okusirika ate abo bamanyi n'okubeera mu nnyumba zaffe nga baagalwa oba tosobola mumugoba tonyega wali abantu abamu oba oli mufumbo ng'omwami oba mukyala wo bw'ali yogera nga kiwedde kubanga agenda kumalamu amaanyi essuubi lyonna ligenda kuggwamu abantu be batyo toba na ssuubi abantu nga buli kimu criticism eri negative criticism ye buli waabeera talina kintu kirungi kyayogera bagenda kujjamu confidence okwekkirizamu kugenda ebirooto byonna togenda bigoba ogenda tuuka ogenda slowing down bw'oba obadde olina by'otandisa okukola toyinza kuba na ssuubi mu bulamu bw'oba obadde oli ku speed nnene bano abantu buli ogamba kisaakye
ebyo nanno byokola naffe ku Soul twetwagira twakolanga bwe tutyo naye ojja kukakkana okimanyi ogwamu amaanyi n'otandika okukola ng'oli mugayaavu. Waliwo ne bano nga buli kyobeera otandika naye gwe ono okisobola ekyo kweri nkumanyi wenkumanyi kolako kino kigaana mu buyombi woggweofuna omusajja abaffe be basinga obikola n'emikwano beefuula abatumanyi. Ekyokubiri mukkirizeeko nti abantu bakyuka. Omuntu akeera ku makya ng'abadde mufu Katonda n'amuzuukiza leero mentally ne strength n'agifunako olwo lunaku ne courage nejja n'abeera brave lunaku lumu nga jjo teyabadde. Katonda ye teyeetaaga budde kutandika yingini eri muntu ey'okukola ekintu. So jjo bwe wabadde omanyi osobola okudda leero nga sikyali that shepherd boy kati nze kabaka. Kati ekizibu gwe tokkiriza gwe bw'osigala ng'ondaba ng'omulunzi. Era nga bw'olaba Abafayisaayo balaba Yesu ng'abulya nga asike kanaakanako omubazi. Balina gwe gye bakumanyira. Kati eno Katonda gy'aleese kati essaawa zino ye Dawudi akuba Goliyaasi. Sike kali akali ku ttale. Era waliwo abantu ebintu ebimu bye mutuukamu omunajja naga bannange nze gwe mmanyi si ono. Ekituufu. Nerabira gye wandaba. Ezo emboozi zantama. Sirika. Abantu bamwetaaga kusirika abantu basobole okugenda mu maaso. Bw'oba tolina kigambo kizzamu muntu maanyi sirika. Sirikako. Naye osobola okukeera ku makya ng'obadde tewekkiririzaamu Katonda n'akuwa obuvumu n'otandika okwekkiririzaamu. Kati bw'olaba omuntu yenna nga alina ekintu ky'atandise aleese ekirooto ng'omuntu omukwano omulungi oba omuntu akolagana naye muzzeemu amaanyi. Mwe push. In fact akoze ky'obadde tomusuubira namu. Bw'oba olinayo by'obadde ogamba nti noba bireetenga amuadvisinga nti kino kitandise, yes it's a very good thing, nkusabira kitambule bulungi naye weegendereze kino n'ekino n'ekino n'ekino. Tomala mu ngeri ya kumulabula si kumumalamu maanyi ntojja kusobola. Tojja kusobola ebyo byonna byeyagala okukola tojja bisobola, byonna byeyagala okwasaganya tojja bisobola nedda. Yagala kukola bizinesi kale yes ekirungi ne tugiplaningire. Business planninga ejja kutambula bwetti ne wetti. Beera nga weetegese okukola kino n'ekino n'ekino. Si kujja mugamba totawaana. Oyo mumanyi talina kyagenda kukola. Omuntu ate obeere nga gwe agenda okubeera accountability partner mga wangamba business tutuuseewa 1 month first 100 days zikoze zitya. Nabika okuba nze nina kubeera single mother advocate kubanga naliyo. Gwe nali omuntu gwe nali nga nzaala omwana si yono gwendi. Nazaala omwana ndi muto mu birowoozo nali musiru nali machuwa nnyo nali nkyalinamu n'amalala nali sobola fugibwa nali ndaba omuntu yenna aŋŋamba tokola kinanfuga. Kati osobola okubanga makula wa leero olowooza y'oli. Naye oyo yali mulala. Omwana yagira ku stage ey'okunyumirwa obulamu. Kati omuntu bw'omusanga ku eyo stage olowooza tasobola kubeera maama mulungi kubanga yakola ensobi wali. Nedda wali ensobi omwana yajja mu biro ebikyamu ng'ebiro akyayagala okukyaka tannamanya na bulamu kyeki. Kati omutayinga dawuni akuze omwana. Omwana n'amusuulawo. N'amulekera maama we oba n'amulekera omuntu omulala n'agenda akyakale. Bw'agenda okukyakala omwana ono ye yajja mu biro ebitali bituufu ku ye. Tekitegeeza nti tamwagala. Tannakola difference between me and responsible me. Ekintu kya aste kinayingira mu mutwe gwe. Ffenna tulina stage ya selfishness. Mi njagala kino njagala kola kino njagala kino. Omuntu yenna ayingira mu njagala mu kkubo lye lyanjagala okukola ekintu omukyawa. Kyangu nnyo okukyawa omwana kubanga ayingidde mu kkubo lye ery'okusanyuka. Olaba omuntu akyawa maama we kubanga amugambyeko ku boyfriend gw'ayagala kwejja emyaka. N'akyawa taata we n'anyiiga. N'adduka ne mu ssomero. Ani agambye ono omwana azze agenda mukyusa? Omwana takyusa. Mwe mumukaka akyuke era akikola mmwe lwe muvaawo
ngaddayo ng'omwana ono amusaala ebbali agenda asooka experiencing obulamu bwe bw'abadde ayagala mu myaka gy'abadde kati bw'azaala ku 35 ya outgrowing a stage ey'ebbaala y'endongo eyo mikwano yasigala kantestinga esigala atestinga atya bwe ngendako mu bbaala ebeera etya eyo stage ya outgrowing kati ku 30 omwana ono ajja tasobola mu abandoninga kati abantu bagenda mujja ajingira ku yasooka bagambe ono tasobola kubeera maama mulungi olaba yasuulawo oli nedda embeera n'ebiro tebyali byakulera mwana bino ebiro byakutuula kati tubaleke bulesi tubaleke basiriwale tubaleke tubajajinga bayambeko tubayambe nze ekimu ku ekyeŋŋenda okuzimba gye bayita habu y'abaana bawala kubajjako baana bagende baddeyo basome nteekewo daycare nteekewo ebisulo byabwe ajja n'asulawo n'omwana we nga waliwo abagenda okkera amubalekere agende akole oba agende asome omwana ono aleke mulabanga mugugu aleke mulabanga destroyer wa future ye omwana yajjidde mu biro ebitali bituufu katonda yeyagadde ajje maaso ga mukama omwana ebiro byebyo maaso g'ono omuwala akyayina ebirooto ebibyo ebitali mwana era ku 14 teri mwana agamba njagala zaala ne ku 18 ne ku 19 teri mwana agamba njagala kuzaala katwebaza katonda ku 14 oba 19 afunye olubuto talugjeemu naye agamba still bwe mala omuzaala bwenti omwana ono tagenda kunnemesa bulamu abaana bangi abakyayiddwa abazadde nga babakuba waliwo abazadde nze juzi nalaba waliwo omwana video gye nalaba omuzadde ng'akuba omwana nengamba musumba ekizibu ekisookera ddala bano abantu beetaaga okukwatibwa poliisi kituufu twetaagawo ekintu kye bayita rehabilitation center eya gavumenti abantu bano beetaaga counseling wadde bamusibye ekibuzo kiri nti omuntu teri mukazi akeera n'azaala omwana n'amukuba bw'atyo naye waliwo omukazi alinamu embeera waliwo kyayitamu emulabye omwana ono nga kyekizibu kye mu nsi ayagala kijjawo naye tasobola mutuga kati obusungu bwonna bumuteekako kiki ekyatuuka ku mukazi ono okutuuka okuba nga yagumiikiriza emyezi 9 omwana ku myaka 2 amukuba bw'ati kye bayita displacement waliwo ekitali kituufu obusungu n'abujja ku kiri kye yalikubye n'alyoka akiteeka ku mwana era ojjawulira takisobola abamu balangira n'agamba nandisomye naye singa sigwe singa nkyali mu ssomero singa sigwe singa ngenda okukola bampa omulimu singa ndi bulungi ayinza otambula n'anoonya omulimu naye nga tetusobola kuba mulimu lwa mwana nga naye akaana kano oba nkakolere ki buli ayagala omumukwana amugamba nze omwana atandika olaba omwana ono amulemesezza future agenda ku kyeyo gweru namugamba kati omwana ogenda mumulekera ani kati mu kusala emisango gino tulina okuyamba naye ebigambo bye tugamba abantu bimenya bitta ebirooto waliwo ebigambo ebituufu ng'olina obigamba omwana omuwala nti yes tolina kufuna lubuto bwe luba luzza omuzadde nze nkusaba ekintu kimu omwana oyo muwala mugjeeko omwana addeyo asome yetaaga just support omwana aleke mulabanga mugugu gwe nga omuntu eyamusazaamu future ye bwaddayo n'asoma omwana ono agenda mwagala nze nina omuwala eyazaala ng'asoma mu secondary yazaalira wange ne mugamba bw'ozaala bw'oti soma naddayo n'akontinuinga yayingira HSC n'amala senior 6 omwana ng'ali 2 years n'ayingira university n'amala university omwana ng'ali 5.5 years simanyi waliyo omuntu amwenkana okwagala omwana oli lwaki omwana tabangako mugugu gwe tekibangako kizibu kye era ng'avayo n'ajja n'asanga omwana we n'amuyonsa n'abeera naye n'amwakyayinogira n'azanya naye n'akola ki n'amala okusoma era omwana we amwagala naye omwana aba mujja mu ssomero omwana n'amugobesa ewaka omwana n'amulemesa okufuna omulimu abaana abo ba endinga up nga bali tortured teri muzadde acunya mwana ng'omwana oyo product ya love
taliyo. Wali abaana abamu nga products za last twayase ne tufuna abaana n'ebizibu ne bijja. Naye laavu nga waliwo taata ne maama. Teria mucha olaba ne bana abaana bazaala nga bato 16. Akalenzi we kabeera supportive takyawa mwana we. It is support. So tugenze nga tugamba ebigambo bino waliwo bye twogera nga bagalwa abafe babitugamba. Tojja kusobola. Ekyo nawo nokisobola kakyengeze nga ngamba oli single mother gwe walaba luli ng'asudde omwana. Ani agambye yoono? Ono yakyukamu. Ono mulala onaakuze. N'omulala takyafugika. Bw'anagambye omuwala oli eyazanyisa abalenzi ku 18 yono wa 30 si y'omu oli yalina options ngagamba onondekawo nga bantu alonaakuze amanyi obulamu options zibaawo naye n'osalawo omanyi otya oli gwe walaba omulawala nga abuukabuuka n'abalenzi ono yamanya Kristo gwe lwaki olowooza tasobola kati oli gwe lyomanyi nga busente bazimuwa nga azisaasaanya nga bw'ayagala kati ono gwolaba alina business idea si y'omu. Obuzibu buba mbutakula na butakyuka. Gye bali nabo. Gye bali abatakyuka naye bawe benefit of doubt. Omuntu asobola okuba nga yakyuse. Bw'aba mukyalawo bw'agamba ngenda kukola kino tosooka mumala mu maanyi. Mugambe waawo kirungi weetaaga kinkuyamba. Byonna mbina naye just oluusi support gye twagala kuwulira nti you can do it. Kyokka wali abantu abamu nga tebaagala ssente zo. Agala you can do it. Najja n'akunyumiza kakati natandise ebikifutinga. N'owuliriza? Timbuulira. Kikyozaako. Actually nga tonna nakyo omuwadde magezi kukola. Naye nga yazze nagamba kati kino kyatandise natandise wano ne bwenti. Kale. Kati ozzaako ki? Kino n'ekino. N'agenda n'akikola n'akoma. Listen. Nga kyokka kyayagala. Support. Sente zaazirina. Buli kimu akirina katulina n'abaami baffe nga abaami baffe twali tubamanyi baddofe. Naye kati avuddeyo nagamba omanyi mukyala nina sente z'ensuya ze ngenda ofuna ku luno bwe nzifuna ngenda guleta kati nga okimanyi bulijjo bw'afuna sente baala bakazi ayinawo byakola nomugamba ogenda zifuna igwe ogula ettaka neebuuka nga yeetaga kuwulira kigambo kimu hani ogenda digula tugenda digulawa tugenda kuddawa kati olaba Bambi ali excited. Awulira muli Bambi ayaka sente zonna naga katola tugenda zigula wano waliwe olaba wali mugabe bugambi omanyi mukwantu tugende tulambulewo. Sente we zijjira nga tumanye ettaka we tugenda oddigula kati we tuligula tugenda kusako kitusokako faamu tulimako tuzimbirawo. Agamba ndoza tujja zimbirawo. Kiriza. Tengerera omwana ayimiridde. Nzinza okusanga ebizibu mu kkubo. Neyeerabira n'olulala olaba faamu ezo bakazi bangi abazikubidde pulaani naye nga buli mulundi esente nga zijja anti zizze nga ate wabaddewo ebizibu nezikoma awantu tandikogamba era nja mukubira munyumize sitole ya faamu Bambi naye gezaako bere supportive amenyamu naye support gomanye nti abanga mwana ayimuka naagwa n'omukubira engalo tengerere mwana ayimiridde tengerere kati bawe essaawa zino oli ku tengerere bebi ayimiridde tengerere y'omuntu omukulu emenyamu naye kale emenyamu paka bw'anaayimirira financially n'asobola obba supportinga munange no nafunye omulimu naye bw'okimanyi nti buli gwagendako tamalaako wiiki omugambe katukoze tebakuwadde contract ya myaka emeka mwaka gumu kati omanyi kye tujja okukola ojja kkeera ng'otuuke nga mu budde luli okimanyi abadde tatuuka mu budde kati funa engeri gy'ombulyamu naye ng'omuzzaamu maanyi okuzzaamu bannaffe amaanyi tuzzeemu amaanyi teri support esinga bigambo totta birooto na bigambo byo teri support esinga bigambo kati ekizibu ky'abantu bano abali ababi bigambo bayinza obutakuwa ssente naye ng'ebigambo birungi naye abantu ababi ebigambo bye bibi asobola n'okuwa ssente n'ayongerezaako ebigambo nga mususa gwennyini era ng'oyagala okubijjisa omukazi tomusiiga kintu kyonna mugambe ng'ogeza okyenyi ng'ogeza amatamu ng'okoze kino byonna ebigambo by'omugamba ku mubiri gwe muwe ebizigo ate ebyo ebintu bitumenya
abakazi n'ekigambo ekya physical appearance nina amatama amanene gamba naye gundi n'otandise okukula lengera enkanyanyazizze manyi okubeera ewaka nga neekolako nsaka pawuda ngenda ku kyaki nentunya amatama naŋŋamba naye okimanyi okozzeemu amatama nimugamba nkubuulire nga manyi manene n'aseka yennyini nga anoonya nimugamba onoonyeza bwereere nze mmanyi nina amatama gange ndeka sigayinaako obuzibu kati nga like anoonya ewakiri agambe kale olyoke naye manyi fe abakazi buli saa tuba twekebera oba aliwo akakyuseeko nti nembalaba ejja ku ttama omukazi nalaba nga mubi naye oli omuntu ategeera ajja kujja mga wafunye akabala bye akajja genda ate bbaawo bwakugamba kantu abala bonna ne bagamba nti kinene tofaayo that's the power they have balina amaanyi spouse alina amaanyi so n'omukazi olina amaanyi agaleetera omwami ono okgenda okukola agaleetera omwami okwezimba akyalinamu excitement ya ssente eyo excitement gisabire esobola ovaawo ajja kuyiga mpola mpola okumanaginga gwe kyoba okola tandika omuggyako ssente mu magezi ozitereke tandika omuggyako ssente mu magezi bwagamba nti waliwo kino na kino nawe manyi mbadde nkusabayo kaawe emitwalo nga 10 nsobola ofunayo ku bantu abalambu noonye ku ttaka awalala ng'akuwaayo 10 ngamugaye ndagenze babulooka naye biki ndooza n'abaana beetagayo 10 ogenda omuggyako ssente ez'okusevinga oyogedde ekintu ekyo nonzijukiza story gye nawulira ey'omukyala era nga naye yajja ssente ku mwami mu magezi bw'atyo omwami we yali alina omulimu nga mulungi ng'essente azikola naye nga babeera mu apartment muzigo naye nga ssente nnyingi zibasasula rent biki ebyo amanyi living that flashy life omukyala n'alaba nti naye lumu if anything happens emulimu ne guggwawo tudda ku zero n'atandika okumusabanga ssente bw'atyo mu magezi kaakati njagala yeza kino being flashy the flashy person that he was ng'azimuwa ng'amuwa mpayo bukadde butaano ng'amuwa tugenda wano ne bakwano bange ng'amuwa awanta makeover ng'amuwa bw'atyo n'agula ettaka nga wanene bulungi agulaba eka nga 5 n'azimba ennyumba awalala n'ateekako ebyataddeko n'apulaningira ddala ng'ennyumba kati we yalinga agenda okuzimba yamugamba kakati bebi wetubeera nga tuzimba ennyumba oyagala nnyumba kikaaki amugamba webiti n'alabira ddala nti no pulaani ye yalibadde bweti ne bweti n'akola pulaani eyo yennyini kwegamba ekintu nga ekyali mugiddemu kubanga buli wamugamba nga tuzimbe ngo nagamba naaweesha era nga bw'oyogedde omusajja yenna ali flash nga ssente azita zikwata ozikolemu ekyamagezi yazimba ennyumba nga buli kimu nga kisobola okutambula obulungi covid we yajja bino downsizing omwami ne bamutema ku mulimu ennyumba tebakyasobola gisasula omusajja yali agenda kuyingira depression amugamba kati tugenda kukola ki tugenda kuddawa mugambye bebi tofaayo nina gye ngenda okusooka okutwala tugenda tulambuleyo n'amulaga ennyumba buli kimunga kamba ate bino n'amulaga ekyapa nga kiteeka mu mannya gaabwe bombi kati wano weewaffe essente olaba z'obadde ompa na biki that's a wise woman kubanga we are helpers wano tuveewo banga tetukyasobolawo naye era nga newe bagenze nga tewamuswaza nga wali omukyala ajja mu bulamu kuyamba kati yamba omusajja ono aspendinga bubi ssente gwalina omusajja ataspendinga bubi webaze mukama ono azisaasaanya obusaasaanya kati mubamu bazisaasaanyizaako yeggwe bwakuba obukadde 5 mugenda ogula ekyoyagala manya kamukoba ogulamu bye weetaaga obunafuna w'obussa agambye nafunyeyo wano ddiru ya bukadde 2 kwatayo ebukadde 10 obukadde 10 ng'ogatta ku bulala bwe waterese mpola mpola ssente ogenda ozimuggyako kubanga omwami ono omwagala ate ye mwami wo then abamu ye taata w'abaana so ye future yo yeyo gye bayita family n'omwami yennyini era bw'akeera ku makya nga wakoze ebintu bwe bityo si kiwa nti omwami oyo akuba miggo nedda waliwo ababeera defensive naye ebimu tubijjemu kaŋŋambe busiru obuto tubijjemu obuto obeera n'omukyala bw'oti ate tomumenya bumenya tomumenya
manya nti olina kirabo. Olina kirabo. Ate abantu abasiru batya abakyala abagezi. Kati tobeera mwami musiru. Omuntu yenna bw'okeera ku makya n'ogamba njagala omukyala omukozi, njagala omukyala nga asobola obeezaawo amaka gange, manya omukyala oyo ayina byajjirako nabyo. You have a price to pay. Omukyala oyo tomusuubira kubanga career person ng'ate n'ewaka abeerawo. Ogenda kukkiriza ekimu kiveeyo. Asobola okulaninga amaka ge n'agamanejinga, not being there physically. Ojja kwesanga ayina ba maid. Ate go ino olugezigezi saagala ba maid. Ate oyagala career woman. Kozi tanfumbira mmere. Tekisoboka. Ajja gifumba bagikuserving, mukyala wa gikuserving. So tebisobola byokutambulira mbokera ku makya n'ogamba njagala omukyala nga nfumbira, nga njoleza, nga alabirira abaana, nga abaana batwala ne ku ssomero, manya oyagala a house wife. Na utokeranga ku makya ne weemulugunya nti omukyala wange tayagala kukola. Ekyo kyewamwagala abeere. Kyewayagala abeere n'okwo kukola emirimu gye bakola gya njawulo. Ese emirimu gy'awaka tegikoleka. Tegikoleka. Ate gino tegirina musaala. Gino tegirina musaala. Abakyala oba bandifunyeyo kalawensi nedda temutuwa ssente. Naye emirimu gy'ewaka wano being a housewife kintu kinene nnyo nnyo. Omuntu okuba nga alina okukola emirimu gy'ewaka ate ayimirizeewo n'abaana. Kati bw'oba oyagala oyo tosuubira ate mu ye ofunemu omuntu omulala. Teweemulugunya. Bw'ofuna career woman teweemulugunya ng'ate oyina ng'ewaka tabeerawo 100 ku kinnaakyo. Ate n'abakyala naffe kyekimu. Bw'oba oyagala omusajja omugagga nga mukozi tosuubira muntu agenda okubeerawo okunyiga ebigere. In fact agenda kukola ssente asikuwa ogende mu saluni bakunyiga ebigere. Ebintu tubiteekemu amagezi tubijjemu obusiru n'obuto. Ebigere asobola obinyiga naye kiyinza okujja omulundi gumu myezi 3 kubanga akomawo naye akooye lwaki mukozi. Then bw'oyagala omusajja abeerawo n'akunyiga enviiri n'akwata mu mutwe n'akola kimanya tagenda kukola. Teweemulugunya nga tewali ssente waka. Wali oyagala babysitter. So n'ofuna akonga kazibuzibu. Beya nti mnange. Babysitter ate nga ye musajja. Ayina okukolera, ayina okukola ki, alabirira baby. Kati babysitter nga yebbaawo tayinza kukola. Ayina kubeera waka. Ojja sanga ebintu bino ebimu bye tusaba Mukama, tulina omusaba ebintu bye tutegeera naffe. Ne bwe tunuulira ku bantu, ebintu bye tugamba nti ebiyinza otuyamba mu bulamu, be bantu be tubeera nabo. Jjawulira omusajja yatandika Apple, yalina mukwano gwe. Baalina mukwano gwe, ne basalawo ne batandika kampuni eyo. Ojja labanga eyo kampuni weeri. Naye ojja sanga abantu bangi nga bagamba nti twatandika n'owa Facebook twatandika bwe tuti. Ne mukwano gwange, mukwano gwe ayinza okuba talina ssente ng'alina ideas. Mukwano gwe ayinza okuba nga gw'olina ssente ng'alina ideas, oba gw'olina ssente y'alina obukugu. So ate ojja kisanga ng'omuntu n'ewaka kyangu osanga omu nga talina mulala kyalina. Era tetufaanagana. Tetufaanagana. Kati nze n'omwami wange ye number 1 faani we. Kizibu okuba nga aliwo enjiri yamuyiseeko nga tagirabye. Gye yabuulidde. Nze program gye nkola bw'etandika nzijako ne TV. Saagala kwewulira na kweraba. I'm not my fan. Stark contrasts. Kati tutuula bwe tuti. Nagamba ogenda tuula program. Nga nkwegayidde sigenda gya saagala kwewulira. Nangamba n'otegeera otya ensobi ze wakoze. Nimuga nyamba ogira bojja kumbulira. Ng'oggyeko nze siri mulabi wa TV. Kati njiraba lwa Salt. Ndi ne ngamba kandabe ekisa kye. Kane ne bw'ngamba singa mbadde siri wa Salt sina kukwatagana konna na Salt. Singa nze siraba TV. Ate era bwe mba ku TV ndi particular ku kye ngenda okulaba. Njagala kulaba kino ne. Njagala laba kino bwe kigwa nga nkyusa. Nga njijjako. Ne bwe nteekako radio mba mmanyi b'ekye njagala owulira. Ngenda manyi saawa zino kulikaani gundi gwe njagala owulira. Sina interest mu sports. Kati buli muntu mulala, kati ate pastor ayina interest mu buli kimu. Buli kimu. Ayagala awulire sports ebigenda maaso mu nsi, agala awulire ebiri mu politics, agala awulire ebiri mu faith, agala awulire ebiri mu bulamu, agala awulire ebiri kimu. Kati nze ndi particular kino na kino. Kati ojja kusanga nga tulina differences ezo. Nti ayinza okuteekako nga ali mu kulaba
byafuddewa mu America nga interest ye eri muki mu kalulu ka America kati nga atenze mu America ndi mu kunoonyereza ku musango gwa PDD gwogenda gutya ndozo olaba byawuse kati singa tutandikwa differences zino ne zitingirira mu maka tugenda kwekuba wakati ogwo musango lwaki tolaba kyolaba lwaki towulira kyowulira lwaki togira kyogera kati nze tinagufunamu interest lwa kintu kimu mukama nga bwatugamba obutafuna envy ku bugagga bw'ababi bituukirira nti obugagga bwona abadde alina ali mubisiyaga ali mu kutunda bakazi bweru baana bato bakosa baana bato alina abantu bangi owulira mulimu omugagga ono mulimu ono mulimu abasumba mulimu kino nakino nakino nze nga ye interest ye nga alina ndala ojja sanga omuntu omulala waka ng'omukyala interest ye soap omusajja interest yo mupiira temulwana omukyala bw'aba ayagala soap entertainment ye weeri just buli kimu tulina kipimira budde bwakyo awo oteerako salt media app kati nze ate nsobola okuteekako music kuva ku makya paka ku makya nga simukooye pasita ateekako tv kuva ku makya paka ku makya nga tagikooye buli muntu mulala kati ojja kusanga nga naawe olina mukwano gwo gw'oli naye nga wanjawulo nnyo ku kyoli naye nga temulina kusanga buzibu kubeera mwenna differences zammwe tezibaleetera ntalo differences buli omu wafuna wafiiti nga in fact agenda kuyigiriza kuyiga na bintu birala mu bulamu gwogamba nze njagala nnyo sports yekayeka ono nga yagala politics ogenda olaba kati ng'oyize bibiri oyigayoko kino nakyo gyekiri kubanga ekintu kimu si kyekifuga ensi ate era ekintu kimu si kyekifuga obulamu oyinza okera ne mukwano gwo nga business idea gy'olina si gy'alina gw'oyagala kugenda dduuka oyiteeke mu arcade agamba nedda tukole butembeeyi ekyo tekibaawula tekitegeeza nti temukwataganye munoonye engeri gye musobola okukikola gambe naye waliwo nze ebintu ebibiina bye njagala olaba bino ebibiina abakyala bakuŋŋanya ssente bwe ssente ezo bwe zijja nga obadde tolina plan zifa ne bwe mukeera nga mulina ekibiina muli abakazi 10 ne mugamba buli omu ekirooto kye kiri ki ekirooto ekyo n'ogamba nti ekirooto kya kisaakye kutandikawo ddayali y'amata ekyamakulu akutandikawo oba magi dduuka ly'amagi temumuwa ssente mukere muggulirewo edduuka ly'amata liryo ssente obadde olina ozifuna omwaka guweddeko accountability yiino twaguze ekyuma ssente wezi twaguze kino zenezi bizinesi yo yiyo naye mwenna muli ba mikwano ebirooto bya njawulo but you're going to support each other support kawachiwadi awo kali support kati support teyeetaaga muntu kufaananya kirooto naawe nze njagala kino gwe lwaki oyagala kola ekyo nze sirina bwe nkuwa buyambi bwange ng'oyagala kola ekyo nedda muli ba mikwano mugate ssente omwatandike support sobola okusupportinga onoyagala gula motoka gw'oyagala gula ttaka lwaki okaka omuntu ogula ettaka sobola okusupportinga mu ngeri nnyingi mu kuwuliriza bannange osobola okusupportinga funa engeri gy'osupportinga munno si kumusuula tomala googera kumenya munno yogera n'ekigendererwa akatalekeka abantu be bayita emikwano give feedback omuntu gwe bayita mukwano gw'omuntu ekintu kyonna ky'olaba kye bayita relationship yonna eri built ku honest and openness ekintu kye bayita feedback kyekintu ky'olaba nti ekintu kibaddewo n'omubuulira munno mubuulira amazima omugambo omanyi engeri gye weeyisizaamu abala tebagenda kugamba nze kankubuulire enneeyisa eyo si nnungi egenda kujja ku bakasitoma enjogera eyo si nnungi egenda kujja ku bakasitoma engeri gy'oyisaamu mukyalawo egenda kulemesa amaka ku ngeri gyeyisa gwe osobola okubeera open gyali abantu abalala tebagenda mugamba abalala bagenda kumusekerera kati ate kye bayita omukwano ye muntu adifendinga munne mu absence
bw'aba mukwano gwo nga bw'aba taliiwo oyongerezaako, you're not a friend. Mukwano gwo abeera mutuufu waatali. Bw'ajja nga muli babiri musalire omusango. What friend are you? Defend your friend. Nze pastor talibeera mukyamu mu maaso g'abantu. Ne wajja n'akuwalabula kisaaki. He's right. Tudde eri babiri mugane naye hani kiri kye wayogeddemu ne kisaaki. Naye bw'ajja n'akugamba nga wendi mugamba hani mwongere. Kuba give I'll support tudde eri back. Nkwe feedback mugambe manyi kituufu kye wakoze naye kyabadde kibulamu wano. Be that friend nga bw'aba taliiwo. You're the defender. Bwe mma muli babiri criticize. Kikkirizibwa. Naye mukwano gwo tomusaliranga musango mu bantu. Mukwano gwo tomusalira musango mu bantu. Mukwano gwo muwe feedback wadde eruma etya gye mugambe nga muli bwa babiri. You're free to criticize. Siba bulungi weeraba.